Tasima ebula ajongera naye nze bamikwano nsiimira ddala abatulaba abatuwa emikolo kyemukola kyekisinga era temujjanga okwo emikolo gyo mugitwongerere ddala kubanga lwa nsonga n'okulove and beyond price yaffe eri very very fair ku buli omu ali eyo yanditaza okubeera nga tetulaga omukolo love and beyond program gye tulimu amanya Sarah Kigundu wendi nnyo okubeera nga nze obatuusako emikolo egy'enjawulo ng'olunaku olwaleero tugenda kuba tulaba embaga ya mwana muwala Sharon Pearl wamu ne God sent we omwami Mwanje Jorem abanteekamu ensimbi beba bailizi Uganda era nga bano solo basanga matundiro gonna agali mu Uganda ujja kuba yefunira bailizi ojafunawo echenja olwansonga omwenge guno gukolebwa mu African honey wafe owa wano ate ku outfit yange tina trend gomesis ya chikutemo ona aina emishana n'emirungi aina gomesis aina obusuti gwe wena wena aliyo ngoteka teko kolo omukolo genda bugenzi wali ku Zai Plaza second floor shop number 24 ojja kuba omusanga yobo so omukubira ku 0704567914 oba ku 774567914 Oye tina trendy gomesis tunyire fena mu ngeri ennungi tovawo What if I say make you come to with me in my place When you go, if you come, maybe this Friday. Me and you will be chilling in my room. We go listen to some songs and my beats by day. Maybe we could do this to the midnight. Yeah, because I want you, I want you. Yes, I want you. Yeah. And every day, girl, I be missing you. You know, 15, I say you, they miss me too. Cause I know, say now my music, they listen to. Your pictures on my wall, everywhere in my house, in my parlor, in my room, in my kitchen too. Girl, you know, say me, I see you. Yeah, because I love you. I love you. Yes, I love you. Oh, yeah, baby, give me love. Oh, yeah. Essaala kisumuluzo ekituusa buli muntu ku ekyo ky'ayaayaanira oba kye yeegomba okufuna era ye Bazaraki Sharon Pearl yakifuna nga kino nno si kirala ye mwami omulungi Mwanje Jorem mukama gwe yamuwa eyali mu birooto bye ensibuko ya laavu yaabwe bweti bwetandika Ababiri bano basisinkana ku kyakyemu emutundwe mu Singles Fellowship nga mukwano gwa Sharon gwe yali alina okubeerayo naye ate naye yajja ne mukwano gwe ng'ono nno si mulala yali Mwanje Jorem bano be baasookayo Sharon yajja luvannyuma era we yatuuka bali bamulekeddewo ekifaawo okutuula guess what yatuula next ne Jorem anti ebya Katonda mu fellowship eno baafunamu ka lunch break era baba bagenda okugula ebyokulya Jorem n'asalawo bonna abasasulire n'abasaba bakkirize era nabo ne bakkiriza ngaba girls bali balina okugendako mu restaurant emu wabula Jorem n'abasaba abavugeko era bwatyo okusaba kwe ne bakuhonaringa
I follow you now, Grenda. Same. Olunaku luno lwali luwanvu era mu kunyumya bonna bawanyisiganya ennamba z'essimu nga bwe baali buli omu n'agenda n'eya munne. Enkeera Sharon aba ali ewaka na receiving essimu gy'atamanyi bwe yagezaako okubuuza ani nga Jorem ono amweyanjulira. Namusaba ayogerengako naye bw'aba takirinamu buzibu era wano n'atandika omubuuzangako nga wamusindikira bu SMS lwali olwo n'amusaba bamiitinge era olusinkana luno lwali lulungi nnyo ku sayidi zombi nga n'enkolagana yaabwe yatandikira mu maanyi nga Katonda kyaba yategeka okubeera. Lumu Jorem aba ne plani ze ezogenda kewaabwe Masaka gy'azaalibwa n'asaba mukwano gwe Sharon amuwerekereko freely. Sharon yakkiriza era bwe baatuuka ewaka bazadde ba Jorem basanyukira nnyo Sharon ne beebaza Jorem okubaleetera ekirabo ky'omukyala nga bakyali balamu. Kino kyewuunyisa nnyo Sharon wabula ye Jorem nga musanyufu nnyo nga bazadde be era ne luno olunaku lwali lwanjawulo nnyo ku sayidi ya Jorem kuba ate naye kyamuwa oluwenda okwatulira Sharon ki kyawulira gy'ali naye olw'okuba Sharon yali amaze okumanya muntu ki gw'ali naye omusajja ali God fearing, loving, caring ate mbu ng'ali specific ng'alabira ddala kye yasabira mu future husband we mu butuufu ng'ebisaanyizo byonna omwami Mwanje Jorem abirina. Yes ye yali y'amaanyi nnyo with a lot of confidence kubanga teyayagala muntu agenda mumalira budde mbu kumwetegereza era Mukama n'amumutuusaako. Okumanya omwami Jorem ye yali yasiimirawo agamba Sharon yakyusa nnyo obulamu bwe anti ono omukyala ali responsible, understanding, mulungi ate nga ne reasoning ye yanjawulo nnyo. Ono yategekerawo genda mu bakulu nga yasooka kukyala n'okwanjula ne kukolebwa era nga kwe kuno mu bumpimpi. Nze nalingango ye zinezambalwa okale ne waita wakasera nga zikubye ne baseyambula era nze nalinga makubo gana gaitwa mwobuitwa ne kalitanda ne rizikateba yalinyayo yate chigere bine bya harafu nalina bitu kamera nze bya ntama bena wo mutima mubisera birikale bakulumya bino byensunga okale je nasanga omwana eyakula yanziza yambula bweri ono mukanze nasula kale wino detergenti agokalagana mabala kalumya mitima muhita detergenti agokalagana Naguli magico oh kwani kwakuba ngabachibale mwa yakunikiza mu masikane lababa kwa tengulu. That's why I'm waiting at detergent atamanyi mabala kale. Oluvanyuma ne bakola omukolo ogulinyisa lavu yawe ddala yembaga eno.
together in the presence of God. We are Brave Concepts, the video storytellers. Njagala kubeera ng'atemba kulisayo mu kuwummulamu okwo nga we nabagambye omukolo gwe tulimu y'embaga ya Sharon Pearl wamu n'omwami we omulungi omwami Mwanje Jorem. Bano nno basazeewo okubeera ng'ate bo omukwano gwabwe bagulinyisa eddaala. Kuluku yange je Brides ye kikutemu nga bano bakafulu nnyo mu kya makeup ne hair styling. Gwe nawe nali yateekateeka okubeera ng'okola omukolo yitirako wali emmengo Ssentema je Brides ojja kuba ng'omusangayo ajja kuba akolya ekirungi ekyennyini nikyewetaaga n'okusingawo ku kyewandirowoozeza oba omwetaaza osobola okuba ku nnamba eziyitawo wansi ku screen yo oba genda bugenzi wali emmengo Ssentema Road ojja kuba nga ba je Brides obasangayo ate abanteekamu ensimbi be ba Babies Uganda. Gwe nawe nabeeta genda mu matundiro gonna gonna ojja kuba ng'ate obasangayo bulungi. Wabula kansooke mbatwale butereevu mu saluni y'abagole baffe tulaba ate engeri gye baanyiriramu nga beetegekera ekkula lino lye batuseeko olunaku olwaleero. Tunyumirwe ffenna tovaawo. Like the moon and the sun. Olunaku lw'embaga nga lutuuse, ababiri bano baakerera mu saluni okuyooyootebwa. Saluni ng'ewedde, Sharon Pearl yanekaanekanira mu off-shoulder Cinderella gown, ate yo omwami Jorem yayambala esuuti eyali mu black and white, wamu ne best man we olunaku lwabwe ne luba lwa njawulo. Smile.
I want to ask Jerome to prove whether this Sharon, by removing that veil so that you can declare your intention when it is very clear. Yeah, Pastor. Wow. Chironji, we invite the representative of the bride's family to come and present the bride to her spouse. Demuko. Jorem. Nkukua sa sister wange Sharon. Omutwale mubufumbo butukuvu. Omukume, omwagale, na yako agale. Jerome, will you take Sharon here present for your lawful wife according to the rite of our Holy Mother Church? I will. Sharon, will you take Jerome here present in your lawful for your lawful husband according to the rite of our Holy Mother, the Church? I will. So, I call upon these persons here present to witness that I, Mwanje Jolem, do take thee, Sharon Pearl, to be my lawful wedded wife, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, until death to us apart. I call upon these persons here to present to witness that I, Sharon Pearl, do take thee, Mwanje Jolem, to be my lawful wedded husband, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us apart. You have declared your consent before the church. May the Lord in his goodness strengthen your consent and fill you both with his blessing. What God has joined together, let no man put asunder. Sharon, take this ring as a sign of my love and fidelity in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Jolem, take this ring as a sign of my love, fidelity, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In the presence of God and before his this congregation, Jerome and Sharon have given their consent and made their marriage vows to each other. They have declared their marriage by joining of hands and by the giving and receiving of the ring. I therefore proclaim that they are now husband and wife in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Thank you.
ekiwandiiko kino ekikakasa tikusomekerezya mumwagirirwa era kati muli bafumbo omwanyi n'omukyala mwanje.